Rwanda Uganda. Nupu yo ya tutege kelanga buli waina alimu alimu kwanga aliona kutibwa. Bobi Wine cho ino kulietinga mugwanga Uganda. Ntibuli wa NRM waina kutibwa. Bobi Wine cho wakulietinga mu Uganda. Ntifetu ina kule mazibwa. Bobi Wine gocho kulietinga mubu kule mbeze wubo na. Okulietinga jomu na Uganda ina kutibwa. Bobi Wine otadewe mbela. Oyagala finger fee. Abana abange. Mbalekela aninga ungamunzi singabo mwakola. Notu mabavubo kaba nkube banzite. Novayo no supporting echoku nkube banzite. Njagala kubabu ulira bino bivudde mu omuzannyo. Obuyekera tumazo butegera mu gwanga mwebuli. His Excellency Muzei, the President of the Republic of Uganda. Njagala kubu ulira nese kubu ulira yena. Obuyekera mu gwanga yaffe Uganda mwebuli. Nupu etu yekera. Nupu esabe mundu okuve bweru. Nupu ekolagana n'abantu abagala okuyekera Uganda. Nupu bagala kunzita, nupu bagala kunsanyawo, nupu bawoninga banonya makagange, banonya entambula yange gye ntambulamu. Mwannemeddwa okunzitira ku lumbe lwa Jakana, esaawa eno mwagala kunzita, munnoonya. Naye njagala kubabuulira nti kino buli kimu eyakinozaako, eyakitandika, ajja kukinozaako. Bobi Wine toyinza kwagala onzite n'otambula. Mpozi nfe, Bobi Wine Lubongo ya Nyanzi. Temugenda kuddako ku mukolo na gumu. Njagala kubabuulira buno obulumi bwe mpitamu nga bankuba ne banzijjamu amannyo. Nammwe mujja kubunozaako. Mujja kubunozaako ne famire zammwe zijja kubunozaako. Bino gavumenti ebijjemu wano ndaba bowooza bakutta bankuba nga tebannakwata MPC Kabira. Tebannakwata gundi oyo Lukoda. Tebannakwata wano omusajja gwe bayita MP wa Kayima. Nze ndi wano nkaaba mbonaabona famire zange zibonaabona abantu bange babonaabona muweza mwakwata ki. Njagala kubabuulira buli mwannuupu ajja kukinozaako mpozi nfe. Nammwe emikolo mugireke okuziika mukuleke nange nga bwe ngenda okukuleka nammwe mukuleke. Naye njagala kubuulira bwenna buli muntu yenna ndaba nga munnayuganda Bobi Wine tojja kudda ku mukolo nga nange sijja kuddako. Nkubuulira nteka Katonda bwe kuba olutalo lwa Kayini n'Abeeri lwo lutandise ensi yonna tujja kuttingana anaasooka munne y'anajjawo munne nja kuwaki bw'oba oyagala gwe ng'oyagala famire yange ogitte nga bw'oyagala abaana bo naye bwe njagala abange nga bw'oyagala abamu bwe njagala abange naye essaawa eno bw'oba otaddewo embeera ng'abange balina kufa babeere mu maziga nga mbonaabona balya kasasiro nze munkubye amannyo omugajjeemu ensigo muzikubye omutima mukukubye oba omuto mukukubye kale njagala kubuuliramu kubuulira ntya Katonda bagenda eggwanga lyonna ojja kuliddukamu ndiddukamu woninnya woŋŋenda okulinnya woolinnya wenja okulinnya bino tebijja kukoma nti bijja kukoma ku majambere mutte majambere nange njakulumba naye na famire yo njagirumba ekiba kibe zaabika emipiira bino mwagala kututtula okuba tuwagira muwoozi. Mutujja kumuwagira era tojja kutufugira era tojja kupromotinga bisiyaga. Mututte njagala lwaki mwagala okututta lwakuba tuwagira muwoozi. Tojja kutufugira ebisiyaga bye tojja bireeta mu Uganda. Obwo obusente bwogera n'ojja ebweru ojagala okututtirako tojja tutta. Osaaga omuliro gujja kwaka.